baagala nnyo yonna gye musinziira okuba nga mugoberera omukutu gunene ogwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze siga wa Murishid. Yita ku namba eri awo wansi, ojja kubeera nga ojjanjabibwa endwadde ezo zonna zonna eziyawoma mmanga. Kati kakati nnina emboozi bbiri. Emu ya musajja yagenze maaso n'okubeera nga atabukira abalokole ababadde babuulira enjiri. Ate endala ya musajja ononono nga naye abadde asussizza okuwemula abatuuze era ne bamutwala ku poliisi. Kati kakati nga tutandikiddeko awo omuswahili mu division ye Kawembe. Enonono waliwo omwami ogolaba mu bifaananyi yasangiriza abalokole babadde babuulira enjiri. Walo n'atandika bawerekereza ebigambo era nga bwakutte Bayibuli ng'abagamba njagala mu nsomere essuula egaana omuntu okunywa omwenge. Nze mundeke neenywere kubanga ne Yesu we yali afuusa amazzi yagafuusaamu mwenge. Lwaki teyagafuula juisi? Lwaki teyagafuula kintu kirala kyonna? Bwe batyo baageze maaso n'okubeera nga bamubuulira enjiri era ne bamukubira ddala enjiri okakkana ng'alinganga atere buse n'abanga kkiriza era mu kukkiriza ne bamugamba yatule obulokozi. Omwami ono wakati mu kugenda maaso n'okubeera nga ayatule obulokozi yakkiriza nti omwenge agenda kuguvaako. Naye yasobodde okubanga yeebulungulula mpola mpola era n'aggukira mu kinywero. Ononono yabadde ng'alaga nti mundeke nyweyo akasuubuluzo ng'alinga agusiibula era bw'atyo yatandikidde awo okunywa omwenge n'agunywa paka ku makya naye ng'alaga nti yalokose era omwenge nti agenda kubeera nga aguvaako. Kale Radabi kirisaidizeeyo matugga. Nonno eno ye wali omwami Moses Sebwami. Moses Sebwami atemera mu gy'obukulu 29. Ono yageze maaso n'okubeera nga atwalibwa ku poliisi oluvannyuma lw'okubeera nga awemula abatuuze ebigambo ebitayisika mu kamwa. Munnange biri ebigambo byabadde binene nga bwe bakikugamba nabwe kisobola okuziba amatu ye nga kimwanguyira oba waliwo abaana oba tebaliiwo ng'akikubawo nti olinga kino olinga kiri. Ne bw'oba tolina ky'omukoze n'omufaananira bufaananizi si bulungi era asobola okuvuma oba okuwemula. Wano abatuuze baalabye ng'ebintu bino eno si birungi era ne bagenda maaso n'okubeera nga bamutabukira ne bamugamba nti munnange ebyo by'okola ng'owemula abantu tugenda kubeera nga tukugoba ku kyalo. Wano defense w'ekitundu ekyo amanyikiddwa nga Peter Matovu era bwe batyo baasobodde okubanga bamuzindiriza ne bamukwata okumwolekeza ku poliisi. Olwamukutte yasoose kwefuula nti mulalu nti wadde abadde awemula naye nti mulalu era ezimu tezikola bulungi olw'okuba nti mutuuze matugga babadde bamanyi bulungi nti zonna zonna akweziri. Yakanyiza kweyisa nga mulalu kwesesaasesa na kwogera bitakwatagana naye ng'era bamukuluggusa. Walana nno yasobodde okubeera nga abeegayirira n'abagamba mu nsonyi bwe, just mbadde munyiivu mbadde nina ebinsumbuwa. Wano yabagambye nsula wa ssenga wange era nsula mu ntebe naye abaana be bamazeeko emirembe abaana be bansumbuwa. Kati nyinza okuva ewaka ng'olwedde ndi munyiivu nga napangulukusa edda kale bonabona bona abadde baŋŋambako ky'ova olaba mbadde ngenda maaso n'okubeera nga mbawemula kossa n'okubavuma. Bwati bagenze maaso n'okubeera nga yeewolereza
nebankubadde yeewolereza tebageze maaso na kubanga bamuwuliriza obanga bamuddiramu bamututte butereevu ku poliisi asobole okubanga abitebya bannange n'okuwemula musango n'okuvuma musango kati olowooza nti nno olw'okuba ebigambo obimanyi ogenda kumala googera by'osanze nedda oba oyonoona society okuwemula kibi okumokola kibi awosayirizaawe nateete waliwo omuvubuka era naye just yali ayimba buyimbi kayimba akakididi kayina ndowooza mukamanyi owulira sente nina n'ebirala omusirikale n'amuloopa era ne bamutwala mu kkooti ne bamugamba okutyoboola ekitiibwa ky'omukyala n'okuwemula musango wadde gwe wali oyimba kayimba naye ate okwo tukubala ng'okuwemula ogwo musango era bw'atyo teyasobola kubanga asimatuka omusango ogwo kakana nga musindise ku alimanda kati ne mwami Moses Ssebwami ekyo ky'okwoza nti obadde munyiivu ng'abaana baakupanguludde ng'abaana baakunyiizizza tekirina kye kikutaasa era waliwo emisango egisobola okuggulwako singa oba omukola ebigambo ebibi ebitayisika mu kamwa kale ebyo bibadde sayidiza eyo ematugga nze segawa Morishidi.